Ugandan lifestyle amanya nzese gawa mulishi mbera ne Calvin Kayanja banange abamwagala kababulire gyasangibwa n'osobola omufuna yes ne mutundu kumadala oba kuyita ku 0757986069 fo botufunye butereevu oyina buzibu oyagala kukuyamba oli bweru ezo zensonga zetwategeerera ddala obulungi oyagala genda bweru naye amakuba matufu togamanyi weekoleddewo kasente koobadde kadamu oyagala kukyusa mulimu ezo zensonga zetujjamu za kulaakulanya bantu nakubayamba basobole okuba nti bakola beekulaakulanye abafere bangi nnyo wana batagetinze sente z'abantu oyagala genda mulimu guno guno awe twavirayo okuyimirirawo nti ayagala ogende ebweru kuyita mu makuba amatuufu ate ng'ogendedde sente ntono tutuukirire ku 0757986069 ojja kundaba butereevu kukwatire mu nsonga z'otambule ekyo kirungi nnyo ndowooza mukitegedde ninaye ekibuuzo kye neebuuza Kadama, asobota ndiko omusunji gw'ennyumba n'agizimba neggwa. Bakadama banja bazimbye amayumba. Nyo. Kadama, tekimwetagisa kola banga ddene okuzimba ennyumba eyo. N'ekisinziira azimbyewa. Ate azimbisaani. Okitegeera, ekyo kikulu ozimbyewa. Gwe wenna ng'oli ku kyeyo. Ngoyagala kuzimba nyumba tega amatu atote kebino bye kugamba mu nkola kadamu kuzimba nyumba si kya bei kisoboka nnyo kadamu kuzimba nyumba kya bulijjo era kisoboka naye kisinziira ozimbye wa ozimbisizani ato ozimbye ki kati bayina zimba wa mukabara huwa Okitegere bulungi ozimbyewa ozimbisizani ate ozimbye ki kyokola nti ku Facebook olabako obuyumba ototona bwetuki oli nagamba nti emyaka gyange 2 nkomyewo eka nga gye banzimbidde oba yeebajja mu sente ze eyo naye bannyumba ate tetulina assurance oba si ye yali ejja mu sente zo kuba tetumanyi wawe wazimba okitegere nti omwana agenda ebweru nakola emyaka gyegi Baba badde afuna kakadde ze miliyoni 2 mumeka munya nga tagabyeko taguzeeko wadde akaleego mulalu ziba miliyoni 2 mumeka munya kati miliyoni 2 munya wani yagadde tutolooza ye mulalu so omwana asobola okukola emyaka emeka ebiri tumuwalye miliyoni 2 munya sente zino miliyoni 2 munya zaabaafunye mwaka kisinziira azimbyewa azimbisiza ani ate azimbye ki okubeera n'ennyumba tukisanze nga waliwo abantu abali faithful omwana akwata sente n'aziweereza famire ye oba bbaawe oba taatawe oba baabawe oba ani n'amutuukiriza ekirooto kye namuzimbira ennyumba nga tamubyeko wa data so miliyoni 2 munya esobola okuleetaka n'ezimba yakisinziira obudde ewaffe erimunda ewaffe erimunda erugazi oyinza obutagulayo poloti ya miliyoni 5 kyogamba tegendako minyumba mizigo 2 egendako n'okusinga kati omuntu ate ndani abasinza okubeera successful mu kintu kino be bazimba ennyumba ewaabwe atira bayo abalala abatasobodde kuzimba nyumba ziwaabwe bafereddwa okitegedde kadama azimba ennyumba amatiribona naye nga tagenda kuzisulamu we wazimbire ennyumba amatiribona wagizimba mu kyalo wammwe yiri kale angalo yiri ozimbye ennyumba eri wammwe Busoga Jinja eyo munda ozimbye ennyumba Masaka Mbale Tirinyi gye wavanga tomanyi nawe bateekako switch andi poti za miliyoni 5 ziri eyo andi kati laba buli omu agenda ebweru ekirooto kye kiba kyakuzimba nyumba bonna namba esinga kati ogenze ebweru ozimbye ennyumba ewammwe kuba abazizimbye ewaabwe zibadde successful nzirambudde n'enzirabako bakwatagana ne famire ne bazimba ennyumba kubanga eba yaabwe yawaka oluusi okwataganye ne maama okuba ozimbira maama wo ekyo ne kibaawo ne bonna abazimba ennyumba ku byalo gye baava bazireseeyo tebazibadde mu lwaki bwe wazimba ennyumba nga tomanyi na masannyalaze bwe gateekako gaake mu nnyumba
ojizimbe mukyale ekyo kyewavaamu kyewalyoberamu ebiseera ebyo ogenza ebweru emyaka egi obuuso obwongo obutegedde amataala ge Kampala oyagala kusembera ku Kampala okitegedde kyetu kyayinza kulivinga gyewazimba nyumba ate olamu otegedde nti olina kubeera emuate ani apangisa mu byalo abo abaana gye bazimba ennyumba okitegedde kyova olaba nti nze mbakubiriza ne mbagamba nti komawo ku kyeyo otuuke wano ddala obwongo obugaye nti wano weweetaaga ngaakasente okayina kubanga bw'ogenda ebweru odda wano levo zikyukamu anti baga buli muwaka oguyita poloti yeyongera vali ati labayo bazimba amayumba gano g'olaba amalungi ku levo y'omukyalo wansi oyo azimba n'azimba ewabwe embalala mu kyalo olw'okuba nti ye yavaayo nga gy'amanyidde nga gy'amanyi n'entegeera yo akaseera ako yali eri mbalala oba yonna yonna gye yali oba mbaale mu kyalo oba Masaka ng'entegeera yo bwemugamba era nga ye waamanyi nga tannakyusaamu ku bulamu kulaba nti waliwo ne byalaakinga kati bw'amala okugizimba kuba matiriyo weeyo aba wa layisi ettaka 70 bakutemera emiti bakukubira emiti n'agizimba eyo mabulooka ga layisi ne seminti w'omukyalo sebakyukamu ebbeeyi tagula kyekimu nga wano Kampala n'omusenyu mujja wali era ogenda okulaba ngano tipa y'omusenyu tugigula 12,000 nga yeeri ya 1,000 basasula batisi babeera mu bisenyi eyo mu byalo yegalangalo bisenyi okitegeera kati omuntu bw'amala okuzimba ennyumba y'amatiribo na sente zonna n'azoonondera okwo okitegeera bw'amala okuzoonoonera okwo agenda okuva ebweru okudda wano ng'agamba nenze sijali levo ya kyalo kino ennyumba ziri eyo ku byalo ziri matiribo na bakadama baazirekayo bo kugenda bweru kulowooza nti bwenfunamu akasente kanneezimbire naye ozimbyewa okitegedde bazimba amayumba nigana amayumba getusulamu ekampala agasinga ga bakadama bannakikuba myaka etaano omwana akola emyaka gye ebiri n'amanya nti ezaali miliyoni 240 plus n'agula wana kapoloti ekampala kati kadama ugamba yali badde azimba wa anti kyenkugamba omuntu yenna yenna yandibadde tazimba paka wano n'olaba obwongo bwona ebyolabye kuba nti obwongo bukyuka nkugambye enamba esinga bazimbi amayumba mu byalo tebagasulamu gali eyo abanoonya n'abasulamu n'apangisa ayagala kukuwa emitwalo ate n'amuwa pulaani beba abafamiry ab'omu byalo kuba be yagenda amanyi tebalwana nnyo kusenvula okitegedde nti wandigenze ebweru n'okola kasendeko n'okatereka n'odda wano n'olaba levo ye eriki kuba mudda wano ne mu byalo gye muzimba ennyumba nga toyinza kubeerayo wiiki wamanyira mataala n'amasanyalaze tegaliyo ne gye wateeka ennyumba anti kati bo kye banoonya ne mumenya nnyo okugizimba n'awulira n'essanyu ng'agizimbidde mu bifaananyi n'evvaliyo ku kyalo kweri lwakuba nange kyeneebuuza kati kadaamu ono ekisooka abagenda kudda afumbirwe ate lwaki gwoba omugamba azimba anti kyenkugamba kyekino abantu abagenza ebweru olwaza abasajja yali tabalaba kimuntu okgenda ebweru kufuuka independent yadde wano awase okitegeere era basajjaeno generation mukole nnyo kuba kati omukazi azimba ebbangaloye gunagamba otya nti omuwasize muzigewo ekibatwala kubeera independent kubeera independent omukazi muganda ntitawasa anti nti kyenkubuulira nti bikyuse nnyo gwojja kutegeera ne kabaka yeetikka wano wetulaga kana nti bikyuse nnyo ensi ekyukira ku supiidi yayiriyiri nekino njagala okiwabulemuko wadde kadaama awasa omusajja naye ze ndaba sikyo ekyali wadde ekituufu okiwagira wana nti kyenkubuulira nti system yo bweba ekyuse gwe ne bwogaana sandikiwakidde mukazi wasa musajja naye ate nkikiririzaamu mukazi eyeekoledde obutajogebwa yeyewasize kubanga wanu tolina kyoŋŋamba nti tebaakuwasa ennyumba osulamu ya mukazi yayina omukwano kitegene ekisookera ddala nnyumba amaka yennyumba okitegedde kati deni nyumba eyo eryawo osulamu yaki
Osula muyamu kazi. Ongambo tete bakuwasa. Mabele bakuwasa. Kwa awano, atomu kazi utajia kukiliza kwa mtu wale mnyumba yale voye. Ngorode ya zimba deye. Nekati haba kumye wanacha inasoso vinka. Haba naweza wu wachio musajui. Hanti katitie nkugamba chechino. Haba saja waba soboro kubabeza wu. Nyoru siteboba na nkula grana. Kadama soboro kule miyaka eji. Na zimbe nyumba. Ninga tasobola kujiteekesa ku masanyalaze kuba muli muguba guweddewo. Oluna wasiza mu musajja yako olobuvunaanyizibwa bwe mpola mpola ninga ushitegedde omusajja asobola okubigabirira kuba abali n'omulimu. Naye ate ennyumba ebayani. Ushitegedde mbere eyo. Ndi omusajja okuyiriba wano bw'omugamba okuzimba ennyumba omutume Kenya ku bigere. Nikadama ayiriba emyaka egi n'agiteekawo. Kati bwadda wano. Jumila msaji ya kumfuna yendo. Asoboro kusigaranga, asoboro kufuna obugabili zine mele. Ebibeza awe nyumba. Nika ya febwe tupi tunuli, ya tula bango msaji. Kupoze, kubanga, bebuke elencha ni ago bambune. Umukazi? Ii. Msaji ujamu bibio na utambula na ugenda. Nolekero mkazi nyumba ye. Mula na namu sango. Kati, mumbea ye,